Kamadi. Mzee Kamadi. Wanji nyabu. Sebo jebali. Kale nyabu. Nawe jebali. Kale sebo. Chichi. Oli bulungi? Nga nkuyise ate olinga oli wala. Okay, birowoozo bindi wala naye. Wale bye mbadde ndowooza. Bitonotono. Olowooza butono butono. N'otuula awo. Lwaki togenda n'otuula waka n'olowooza? Njagenda. Njagenda eka. Omanyi nkuyise nga toliko. Muzee Kemanyi. Totera kubeera bw'obuto. Kirabika olina obuzibu obunene. Bizibu byansi. Byonna bijja kuggwa bw'atyo Mukama bwe yageze. Bizibu byansi. Bw'atyo Mukama bageze. Mwe Abaganda mwogera bwegambo bw'obuto kitegeeza mwafiiriddwa. Wafiiriddwa mukazi wafiiriddwa omwana? Omukazi gyali mulungi nnyo. Kazi ali bulungi. Tewali yafudde. Naye ebigambo by'oyogedde ebinga wafiiriddwa omuntu. Muzee Kamadi. Nze nga nkumanyi. Totera kubeera nga bw'obutyo. Nze nkumanyi. Wange ebirowoozo badde wala nnyo naye waliwo ebizibuzibu bitonotono. Ebizibuzibu? Ebizibu ki? Totya. Nze ndi wano kitundu kubayamba gbo. Kitegeera. Ngoba oyina ebizibu biri awo mbuulira. Tomanyi ayinza okuyamba. Omanyi ffe abapoliisi. Ffe tubeeramu awo tubeera mu kitundu. Oba ffenna wotusanga tubeeramu tubayambamu. Weewona muyina obuzibu. Oba tomanyi oyinza kubeera obuzibu bw'omwana oba waka. Totya otugamba nga ffe abapoliisi. Ffe tubeeramu tubayambamu. Osobola kumbuulira nze nomanya Engereza nsobola kuyamba. Si byamaanyi nnyo bijja kuggwa. Ebizibu si byamaanyi nnyo. Bijja kuggwa. Totya ndabye nga ddala oli omuntu alina ebizibu. Ffe twaze kuyamba poliisi ayamba mmwe. Kati ndi wano olaba ndi mu kitundu ndiyamba mmwe. Woba obeera n'obuzibu mbuulira. Nsobola okuyamba. Osobola okunyamba? Nsobola kuyamba. Owange waliwo ebizibu byange ne mukyala wange. Bw'atyo Mukama bwe yageze. Bw'atyo Mukama yageze. Nze Muzee Kamadi nje sikutegedde. Ebigambo by'oyogera sibitegedde. Naye nkugamba ba olinayo obuzibu bonna. Aba waliyo bibeera mu bikusumbu aba bakutiisatiisa aba omuntu akuteekamu ku matiga kati n'otya n'otuula awo n'olooza. Totya otugamba ffe tuli ba poliisi kubayamba mmwe. Tewali bizibu. Tuli bulungi. Oli bulungi. Naye wandigende waka kubanga wano wotudde nje simatira. Njagenda. Ojagenda. Kale Muzee Kamadi omanyi Westundu station omanyiyo bulungi. Manyiyo bulungi. Waba waliyo obuzibu osobola kujja ku poliisi. N'otubuulirako. Kale Engereza tusobola kuyamba. Kale nyabu. Kyekyo. Nina wendaga kagende. Kale nyabu. Bandabiri. Kale Muzee. Kale Muzee. Tusanyusa okulaba Kanso. Kale nyabu. Era dde ssebo. Nnyo. Muli mutya? Bulungi Kanso. Sibyoteyo Kanso. Bulungi. Njebaleko emirimu. Kale namwe mwebale. Kale Kanso. Era webale kutetenkanya. Noche nyini kye nali njogerako. Webale tusabira. Nali njogerako ddala kwa kati kizaamu amaanyi olabira ddala nga mukulaakulana saaluuni kyekyo. Webale kusimba Kanso. Naye nga byebiri obitegeera. Kanso mbimanyi. Nabisoma. Lwakuba saabimalaako naye nga mbimanyi. Kiki ekyaliwo sente zaabula? Sente zaagaana. Sente. Naye nga bw'okwata ku muntu kiba birabika bulungi. Mbasibira ddala. Si kibi. Musajja wange ali atya? Kanso. Kapiito ye. Ebibyo biwanvu. Kituufu yagenze kukola naye ate ng'alabika teyagenze kukola. Ate lwaki? Kanso Kapiito yakyuka. Kapiito mu kifo ky'okukwata ekkuba agenda akole akwata ssente ng'agenda agabira KIRIBEDDA yonna. Atambula ne ssente asobola okugenda n'ajjayo emitwalo 2, 3 ng'agenda agabula KIRIBEDDA yonna. Buli amusanyusa kwata ekyalo kyonna agenda akiwa ssente. N'akomawo n'omugamba kulikayo zo z'okoze ziriwa. Nagamba atolooza nkoze obwedda ngenda nsanyusa abantu ku KIRIBEDDA buli ampitanga mmuwa kati Kanso omuntu ng'oyo tumukolere ki?
kati atawa aba leeta nkulaakulana oba aba leeta ate kubazza mabega. Kapiito ekyo n'owokimugamba takiwulira. Kanso Kapiito tawulira, agaba ssente. Kati kitegeezwa atagenda kukola aba agenze gabula bantu ssente. Bwatyo bwakola. Lwaki gundi yammwe pini togimukweka waakiri bw'oba olaba embeera eri bwetyo? Kanso jjukira twali tugenda ffenno zijjayo. Akubeerako takuta. N'agiyiga. Kanso oba tomanyi ogenda okebera kakadi tokalaba. Ate amala kudda ng'okalaba. Kubanga nze ndaba ekyo tekirina we kibatwala, yaligenze n'akola ate n'agatta ku ssente, naye ate ndaba kati aba mudda buzi mabega. Naye mwali tudde ne mwogera ng'abafumbo kuba saagala biyingiramu nnyo wadde ndaba si kirungi. Kanso Kapiito si ye muntu gw'oyogera naye mpozi ggwe ng'osobola okwogera naye. Robin, tugende keeka. Tugende n'obwenca buli wala. Kubanga ekuva lwe navaayo simanyi oba kyekiriyo oba bitambula bitya. Sokokwatewa. Tugende keeka. Ndabeko ewange oba watunula watya. Ebbanga lyemmaze nga siriiwo simanyi we wafaanana. Kati leero wali bino simanya nabbo bisimanya kiri waka. Gira genda osibe wakayumba. Era wanyambye nnyo Robina n'ojja. Wakati ogenda nakunyambako okulongoosa. Ate nze nkyalimu oluyingo olulongoosa ennyumba. Kati nabbo byakutte buli wamu. Yangu wanno tugenda oyiye bye tugenda okulya ekyeggulo. Yisenga. Ate ngenda kuyiya biki nga tusibye wano naawe tokoze wadde 10. Robina, nze mbadde manyi ekyakungoberezesezza n'ove wammujje nange kundabiri. Kati ojja kutetenkanya ekyeggulo ate singa obadde wammwe tewandifumbi. Senga. Nze mbadde ndoza nazze kuwummula ebbanga lisigazzaayo. Ate era okuwummula abawummula bali. Kati otegedde nti sikoze awe. Robina. Obadde ki? Afende. Senga naawe. Ate kiki? Ate mwona omulaga nti omutidde agenda kusumbuwa. Obimanyi afende gere gye namutolokako. Ate nendekanga mukubye. Takyakumanyi. Okakasa takyakumanyi. Robin ojja kunkwasa afende. Nze ngamba nandidduse. Neba naye mwana wa mwanyi naze gwe. Kale kasito yina sente. Bw'oba nansiba onanzija. Gende naawe se. Senga. Kiki ekyo kyoko? Kati tugende naye nze ndaba wolemala. Ofaayo ki? Nno naawe singa bannaaye. Abaali wanje mujebaliko. Kale afende. Nawe jebaleko. Kale. Nsonyiwa kubabuuza. Naye nyabo olinga nkumanyi. Linga nkumanyi. Wakubanga oli namusanga eyo wansi ku musomero ku Kiribedda. Naye ate gwe nkusanga wano ku station wano ku center. Afende tomanyi kubaza sikulaba. Bafanagana kwensi eno. Abaganda bafanagana. Oyo mukwano gwe alinga muntu wamanyi. Kyogamba naye yali mulema nganze. Oli nali tali mulema. Naye wakubanga mufanagana ddala. Efeesi yenna mufanagana. Omuntu gwogamba gwefaananyiriza abeerawo. Oli namusanga nabasanga mu kkubo bali babiri. Naye ate emboozi byayogeramu tebikwatagana. Tezikwatagana ziringa omuntu ng'alina musango. Alinga agamba muganda wo omwana wa simanyi manyinaze agudde eddalu eddagala musaabaze ng'ayogera bingi tebikwatagana. Kati nga nali nje njagala nti mutwala nga ngenda mu session nawandika eki statement. Naye omukazi yanantoleko naye si yeye kubanga oli yadduka misinti. Naye fesi ye mumanyi wene musinkana mumanyi. Era ndowooza si ono. Ndemanyi bulungi. Ono mulema tasobola kudduka. Era omulema sisobola. Era oli si mulema. Mumanyi bulungi si mulema naye wakubanga wano fesi afanagana omuntu oli wenyoonya. Ate sirina muganda wange kuno. Toyina muganda. Kuba kuno nze sitera na kubeerako nkyalako bukyazi lwalumu. Naye abantu bafanagana afanana oyo yennyini badde manyiti yeye nsonyiwa bambi. Kibi nnyo naye ndowooza kati oyo n'omukwatako. Oyo paka kuluzira. Eri excuse kati kubanga mumanyi ate munyonya banga enene. Wemusanga. Wemusanga nga mutwala. Afande si yenze. Abantu bafanagana ddala.
naye simanyi lwaki abantu abasinga beerabira mangu. Abantu baba mu mbeera embi, obulamu ne bubanyigiriza, nga walirowoozeza bw'afuna ssente ezo agenda zikwatanga mwana zimuyamba obutadda mu mbeera mbi. Naye ate abantu beerabira ssente agenda ozifuna bw'ati n'atandika ozijaajaamya banga ttono ngazzeeyo ate mu mbeera embi. Oba lwaki? Ekyo Kapiito ne wookimugamba takiraba. Ye endagaano gw'ogirina oba yagirina? Yagijjawo we nali nagitereka. Yalina endagaano y'ennyumba? Ye. N'omukkiriza abe nayo kati bwe bunaakeera n'abatunda wano. Kuba ebyo byonna by'oŋŋambye agaba ssente bwe zinaggwawo kyekinaddako si kutunda waka wano. Kanso gimusabe. Nze saaliyagadde nnyo kuyingirira bafumbo kye nakola nakikola nandiyagadde mukwate ensonga zammwe ng'abaagalana. Kanso Kapiito muzibu. Okimanyi nti leero namukutte n'emitwalo 15 ng'agenda nazo. Naye kale njagezaako njogere naye naawe yogerako naye. Omanyi mbayiseeko katono wano mbadde nina olukiiko wenvaawo lwabakika naye Mukama atutaasiza luwedde bulungi. Kapiito ne wombulira muneetufube tuleme kudda mu nnaku gye twalimu. Kapiito awoza kimunze nnyina emikwano, nnyina okusanyusa mikwano gyange. Biki buli wempita bampita Kapiito mba nnyina bba wa ssente ebyo byanyumiza. Abataleeta nkulaakulana naye kale nja kwogerako naye naawe yogerako koki naye. Tekigaanira omugamba kanso ayiseeko wano naye asiimye saaluuni njirabi. Yakwogerako kone mukyala wange Nalukenge osanga naye anaabawagira. Kanso Nalukenge nga si mwangu. Tomanya. Anajjawo wano. Yakwogerako naye. Sisuubira. Ate kati mmwe muli baffe muba baffe ddala. Era Kanso kituufu. Yamugambako kasita ogambye omanyi obisiba. Bimanyi. Kale. Kati Kapiito omugamba nti kansa ayiseeko nze nja mwerabira naye munaawe yogera naye. Kale nyabo. Mubeere bulungi. Naye musajja we Kapiito yogera naye. Kale. Nga toyina ssente n'abakazi tofuna, nga toyina ssente n'obulamu tebwefuna, nga toyina ssente obeera teweefiiringa. Kugambye money but money Mr. Money. Kugambye omuntu yakola ssente naye ssente zamulalula Mr. Money. Bannange nanduutu ampita fala naye ze Kapiito ndi muzibu nnyo sebo n'olyoka nkutte ssente zange mutwalo 15 n'alyoka ajejemba mbusimanya kankuweeko omutwalo gumu ku ssente ezange eza ng'ettaka lye twatunda lyali lya jjajja Mangalita gwe sebo nanduutu ansinikirako ebinnyo mbu kankuwa omutwalo gumu nze sebo abadde alowooza ndi kataala naye Kapiito sigenda kati guno omutwalo gwampadde njagala mulage nze kisiya olaba ne jjajja Mangalita yali annemye enfunye emitwalo gyange mmeka 7 6 no 6 ama 8 9 mitwalo 9 nanduutu seba mbadde nnemeddeko ambebera mbwambuulirira kati ngenda kugenda ngabira buli omu naye gino emitwalo 5 okugiwa omuntu omu mba simuwadde nnyo. Ngenda kugenda nfunfune chenji ngende ngamba mbagabire omuzungu yakola ssente bannange kapapula bupapula nange sebo kati kampeesa ekitiibwa buli wentambula bagamba akasajja kayina ssente annange ate nanduutu bw'atangenda mpola njamukubako omukazi omulala bw'atangenda mpola saagala kunjooga sebo ndi mu ssente owaye kale nkangende nkole manya kangende noonye bempaayo okwo emikwano gigenderaawo ofunye ssente oleme okubagwa
olwo ofune omutima omukodongo ogwa Nandu tusigenda kikola kangende mbabwe ye emitwalo gyeyongere Pachakala nkwate microphone wewe astage bakuwa muziki tuni kutuni astage alali Lalata Nandu hey banange ngasayisa kulaba banange sitati ngasayisa kulaba Nandu banga ngaddene nga wachuka mukwani Katonda wange karibu nganyingira kasitago ngambye sanso balaba ekale ize napo kubasala ko waliwo namwana ndudu bita saluni bebiyo tugenda ate katotula yine namwe mundaka nyumyeko n'omwana wange ndwawo mmulaba baganya okuyinga mwana obota vibe alali mazima mwana tulobezeza kujja kuli kale kanyumyeko naye katono mwana gwe nasanyusa okulaba naye onkyawa nnyo Nandu olimba bane naawo nkyaye Nandu kenkubuuza wano wuwo oba bakukozesa wange mwafunira ddala akasente ebyadda twafunawoko kasente n'otannoonyaako bannange obudde ekifo ekinyirira bwe kiti opangisaawo oba wuwo kupangisa sipangisa kikyotegeeza naawe waffe twagulawo kasita twafuna sente ne tugula olaba oyitawo kwoti mu gate noyingira amaka gaffe gali omwo munda kati wano wabweru keka business kange Nandu muyina n'amaka wanje oliyita luto mwanange kitegeeza olina akasente akawerera ddala mulonze kubulira sikisa wagenda twawula lwansonga ebyo byakula mwana sitege ize ze puliga alagenda soka gukuba mu bubiri nguwulira muneno ajase Lugasiya naye temuli mulama bafuna amajaba yayi ate bitukwata ku gaffe toyina bye ngamba nawe jaja tegeeza ayitira kuba omuziko kituufu naye njagala omanye bakikola batya tujja kubba abantu waliyo sente ziri mu banka naye twetaaga mbwasi ositegeera mbwasi yokka kwekasita ofuna embwasi amajja tusobola ogenda mu banka naye tugajjayo mwana ofuna embwasi mwana ebyokufa nedda mwana ate ebyokufa tuba tugenze eyiriba kufuna embwasi tugende mu banka kitegeera tulina kwebereramu nga tukola muziki okitegeera ng'ozifune essaawa zino ebyokubba nedda mulo ate nagamba mwana kikenigetu tolowooza bwotyo nze era bwe nfuna embwasi mwana ngenda gajjayo mulo nze nja kuleka mu bwavu taano wange kitegeera ize yamwana mwana bebe nedda mwana jja tugende naawe time nyina mamungumikirizeeko katono onzija Muri mutya jetuli naye ngatusanyisa okulaba enzize tulirawo ntulirewa oyagala mame meza mwazijjago nedda kubanga oli bwajja kyetaaga n'otuula ng'emmeza ekuli wano kwegamba ebyokunywa bwe bijja obiteeka buteesa kati ogenda biteeka ogenda bisa ku ntebe oba era si buli ajja nti aba agenda gula ekyokunywa mulimba nammwe kakati nno ekindeese nnyo ntibeere nga kirala naye omanyi kuno okuzunga kwenzunga jjukira mpima bantu kati nva eno nenzira eri nfuna ebbugumu ate sinza ayambala amasuuti nze nenda kaasiira kati nno munnange njagala kyakunywa ebyokunywa weebiri ebyokunywa weebiri luli bwe nasemba okujja kajuisi kankolera kajuisi weekalye weekali koboleeta ate neetooloole eyanguya obaye enyonta egenda nekuluma ssebo ng'ozunga ng'olina okufuna ku kyokunywa ate sinze nafuna ssente yonaaliwa maama
Wanjise bukadisika kalese. Gwe kyogamba bw'oba oleetera kasitoma tofukamirako. Kapito mubala. Nedda maama oleeze ekyokunya okimpadde wenna weesimbye ng'omuti gw'essimu. Shia mubala naite bafukamira. Nedda maama fukamira. Shia kapito nawe leka. Singa tufukamirira buli omu singa tukomawa. Wandifukamidde kuba nafuna ssente. Ate n'ekirala olaba nanduutwe waka tafukamira. Tafukamirirako ddala wadde. Ye n'omala okisiinyaako bw'oti nti nanduutu fukamira. Omukyalo wewe waka? Ayinza okutimpula. Nanduutu ayinza okuba n'akutuula nako. Nanduutu tafukamira. Kaakati nammwe abantu abeeno wabweru nammwe mugaana okufukamira. Mulimba nammwe nfukamira oba okufukamirira ku nkusasuli. Mukwano. Kapita aliwo. Kapito yagenze dda ku mirimu. Naye yakola bizinensi eri eyo nnene nayo. Mwana gwe. Kapito alinga gwe balogera mu minzaani. Ye nga teyafuna ssente. Ng'agwagala omulimu gwe. Kenkubuuze bannaaye. Kathe omuwulizaako muganda we. Mwana gwe bya Kathe byo. Simuwuliza saagala kulimba. Kathe. Nanduutu naawe nedda tewalina nnamba ye. Munnange simu maama baagimubbirako mu kibuga eya Kathe. Ate ekisinga okunnuma Kathe amanye enviiri. Singa at least mmanya waali kale ne bamukomyawe. Nandi muwadde omulimu ne tukola wano babiri kuba ebyenviiri yali abimanyi bulungi nga nsinga n'okunsinga. Naye nze ngenda bbaweeri eriwante eyalulata amwana olemezaamuko nnyo oluyimba olwo mbadde manyi tugenda bakuba magi ate oluyimba mwana lulata sirutegeera olafuna sinze songola ayita waalwo sitegera anti kati okitegeera awo ewali amaanyi gaffe sirinaku buzibu mu lutaano naye tayimu mwana obudde ze bayibu mbagivaamu bebe mwana akadde alaali mwana tatulebesa mulo sitegera Banange maliriza kanjije. Hato tuyimiriza wano mwana tulinga ziddole. Nsijja. Yangu wasambya ko tugwewa. Tumanyi ebyabadde mu bwebityo. Ebyabadde mu mwana. Demu akufuga nnyo mulo mwana tano wange. Ize just mbalira omuziki okitegeera katolaba gye tugenda. Yamana. Yasetinze lijje tulaga mulo. Ye maama wo muwuliza sengange. Ate muwuliza. Ate lwaki nga ate ye muzadde akuzaala nnyo. Ekyadala nedda mwana obudde bugenze. Ali mwana obasezza wali. Olaba. Maama nga muzibu. Ekisookera ddala maama ayagala ssente nga tabbuka ng'ambe. Bw'oyogera ku ssente nanduutu senga mumanyi. Ku kasente muzibu. Omumanyi bulungi. Oli omukazi muzibu kati n'amanya nti nafunye ssente. Wano tasobola kuvaawo. Naye nanduutu yadde muzibu nnyo era ayagala nnyo ssente naye asigala ye maama. Bannaaye ye nja munoonya kuba ye maama wange ate siinaayo mulala. Naye obuzibu bwe bwebwo. Maama muzibu. Naye kale nanduutu engeri gye ndina bano nga tebampa kusa. Njafunayo akadde nzire. Onkoleko nange onsibe ku nviiri. Ojja kudda. Ojja kukomawo. Mugende siina buzibu bannange. Naye nja kudda okitegeera. Naye nsanyuse. Ngende kubaleta. Okitegeera. Naye okomawo n'ondabako. Kale mukwano ojja kudda tofaayo. Labayo. Ate Robina ali atya. Ebintu bya Robina. Nja kunona tugende babiri mulabeko mulabo okitegeera. Mwana jangu tugende. Ono sekisobola waki mulota. No, nze omanyi Kapito alina ssente buli kimu akisasulira nsobola okusasula. Babyogera ku kyalo kuno wafuna ssente okyagula ojoga buli wamu. Ate bw'ozigabagaba. Bagamba ki? Mwagaggawala, mulina ssente, era mu kyalo we wamukolera saalu. Otambula ogaba ssente tandikira mu bizike ebijanja otwalo. Nyavo akubyogedde atoloza balimba tebalimba Kapito gaba ssente empya n'enkadde naye ogenda sooka fukamira buzibu tukyesa nkuwa ssente naye ogenda sooka fukamira kasite zinaawera 10 fukamira obufukamiza mama okufukamira nkusasulira 10 ogenda fukamira nkuwa ssente ze naakuwa
kati 10 mba nkuyiseeko nnyo naye Kapiito kuze mwafuna guno omutwalo gwa kufukamira fukamira Nyabo. fukamira amavivi katuse kutaka ukwata kati zino kwatojjeko sente zo ezakakanankaniho ezakatunda ndowooza balance obwaye abalala siibawe kwezo zonna naye sente nedda nnyaba ezo sente zolaba kukyaliko abantu abawera abengenda okuwa onooba mulungi omu kale katisakano owaaye engeri gy'opimira abantu mu masuuti sente bwe zijja bwezityo bwe zikola munnange nonno naawe togwayo Kapiito gwayo kireeta balansi nve wano ate noolaba bw'oba oyagadde kajuyisako tusobola okasogola ntukakuleetera n'ewaka mwandikikoze naye nanduutu ate nanduutu bwe buzibu kati olaba muyinza okukakwata ne mukaleeta ewaka nanduutu ayinza okulowooza nkukwana n'alyoka atabuka owaayo nkwana osobola okunkwana gwe ate kiki ekigaana ekyogamba gwe osobola okunnema gwe wenakwanira nanduutu liri eddubu olwo gwe akasanke tonkubya nanduutu lete balansi naye oyo ye Kapiito origino kafuba kabaatule no photocopy yes kawai kanenywere kantu mwana twera kakyalinga luli